Ku kyalo ekimu waliyo omuwala nga mulungi ate nga mwana wa mugagga. Omuwala ono nga teyeemanyiiza, bavubuka bangi bambi bamwekubako okugezaako omukwana, nga naye talina gw'ayagala, ng'abavuma n'abaswazaswaza, era nga buli w'ogendayo ewuwe aleka akuvumyevumye, nga talina mpisa, ayogera nga bw'ayagala. Munaye luba terulirusa ne bategekayo olukuŋŋaana lw'abavubuka. Abavubuka bava mu bifo eby'enjawulo ne bajja ne bakuŋŋaanira wamu bonna bonna. Omu kyava abuuza munne nti, "Omuwala oyo ali biki? Ali single?" Ng'oli ng'amugamba, "Ha, kawaka kalungi naye kavuma, kaana ka mugaggo n'akasobola." Kuba nabaali bakajja obuzzi, ng'oli agamba, "Nja kasobola, ate kiki ekigaana? Kangendeyo njogereko kkonako." Omuvubuka ng'ajja atambula ajja omuwala we yali atudde, entebe yali nkalu okumuliraana, ng'amubuuza, "Nsobola otulako kkonaayo wano ne tunyumyamu?" Omuwala yasituka n'ayogerera mu bbanga, "Gwe ng'ani gw'omanyiira nawe? Obwavu bw'olaba bw'olabika, ng'ani asula naawe, gwe mbwa?" Bano abaali emabega nga bamugamba, "Twakugambye tutya?" Nga baseka. Omuwala bwe yamala okwogera ebyo, ng'omuvubuka asituka avaawo ng'agenda atuula eri emabega, teyamuddamu kigambo n'ekimu. Kakati munnange, seminar ng'eggwa, omuwala aba afuluma ng'ajja wano okumpi n'omuvubuka nga mugamba, "Olabye abo bonna bonna banneegezaako ne bannemwa, naye ate ggwe." Omuvubuka kye yakola nga naye asituka ng'agamba, "Owaayi, ompita musiru? Ku bawala bonna bonna boolaba abali wano, nga nze mpa ggwe ennusu 300,000 ekiro kimu, ng'ani akuwa 300,000 okusula naawe ekiro kimu? Mpozi nga tugendera bwereere, sobola kugenda naawe ku 300,000. Siya sigendamu nengula obuguzi." Abaali wali nga basiriikira nga bagamba, "E, omuwala bulijjo ne bwatugaana, kumbe bulijjo yeetunda bwetunzi. Situwategeera, singa twagula mugule." Ebiseera ebisinga mu kugezaako okumenya amannya g'abantu, tuleetera abantu okufiirwa ebintu bingi. Naye jjukira, erinnya tebalizimba mu lunaku lumu. Bantu bangi abasobola b'osobola okugezaako okumenyaamenya n'ofundikira nga naawe weeswalizaamu. Waliwo ka movie akamu nalabako, omukazi yali akasuka akakima kagwe mu kinnya, akakima ne kakwata akaguwa akaali kasibye sikaati. Yes, kagwayo mu kinnya, naye kaleka omukazi ali empute, kuba munda yali tayambaddeemu kamunda, yadduka misinde ng'ali bute. Ng'ogezaako okwambula abantu ebitiibwa n'okubavunaana n'okubaswazaswaza, manya ebiseera ebijja oyinza okwagala okuswaza omuntu n'ofundikira nga naawe weeswalizaamu. Beera bulungi.